Wamba abantu era wano ku kyalo manyi waliwo awandiika awandiika ab'NUP buli kyalo bataddeko awandiika ab'okuwamba gwe musajja waffe gwe batadde wano agenda okuwamba abantu bw'aba taliwo mu muŋŋambire wali Mukasa bamutumya abikole ekaabuuka naye Mukasa bwe yabikoze obwedda ajja asongamu wuuyo mu mukwate n'oli mu mukwate kati famire ekedde kutuula bamugobe mu kika famire ye kuba abaana be baatutte mu gundi Kasanda ku poliisi baganda batabani b'abaganda be banganda ze balowoozeza nti bajja kujja bayoola abantu b'entambula nabo kyokka bayodde bantu bakuki bakukyalo kuba naye bamanyi bano abadde takola ki tabamanyi. Nsaba mikwano gyaffe abalemedde abasalawo tukuumira mu mbeera embi mikwano gyaffe abasalawo tukuumira mu mbeera embi nze mbagamba ekintu kimu nammwe mugenda mu malwaliro geegamu temuyinayo malwaliro gammwe ganjawulo kubanga gavumenti tegabateerangayo gyegali abaana abammwe nammwe basomera wali kamuli wali era waliyo abasomesa batono nga bwe wali awalala kakati bwe twogera ku nsonga zino muleme kunyiiga tewaba nsonga lwaki owaayo abaana b'abanno bagende bawambibwe era nsaba mugamba ono omulenzi Kamulegeya eyo si yennoonya y'akalulu ffe mukunga tukkiriza bwe tuti nti omuntu ne bw'aba tatuwagira leero enkyasobola okutukola ki okutuwagira mukimanyi nti ne mu bokisi omuntu akyukiramu mu bokisi n'akyukira mu bokisi bw'ati kakati gwe b'owamba b'osazeewo mukole potolo abavubuka tomanyi nti olinayo omukisa ogubakyusa people power our power basebo ne bannyabo mbasaba mugambe abantu baffe abo bw'oba oli wano ng'oli muganda waffe oli wa ku kyalo kino twagala ng'ennaku z'omwezi 4 ng'obululu buwedde tugenda kuddamu tubeere ba mukwano tugenda kubeeramu tubeere abantu abawamu tewali nsonga lwaki tuteekawo empalana olw'okuba omuntu leero akuwagidde enkya bw'akeera n'atakuwagira si musango. Mikwano gyange mwina abantu bemumanyi abaali bampagira olwalo nga tebakola ki tebampagira naye abo mikwano gyange ebbanga lyonna era ojja kunsanga nga ndi nabo sisobola kubawalana mulundi naki nagumu kubanga nze mukulembeza omuki omutuufu nzikiriza nti omuntu wa ddembe okuwagira kyonna kyakola ki kyayagala kati nno ye embeera y'akalulu